Wetwogerera ye Fiiki Gaza kawedde mudda oluvannyuma lw'okukwatibwa poliisi olunaku olw'eggulo mu kikwekweto kye yakoze. Kigambibwa nti Fiiki Gaza yasangiddwa n'ebyambalo by'amagye nga kw'ogasse n'ebissi omuli amajambiya era ng'ebyo byaleetedde poliisi okubeera nga emuteekerawo emabega g'emitayimbwa ku ssaawa eyo yennyini. Wabula ye mukyala we olwalabye nga Fiiki Gaza bamutwala yaziriseewo buzirisi. Kankuzanyire katambi mu bulambalamba naye nga nkusaba subscribe nga atanaba nawe atanalike nga buzirisi omaze bintu bya kisiru by'olimu mwana bya kisiru by'olimu esobola kusitula ne tugenda nawe. Where is that guy? You come. I want you to get around. No. James will have to say, at least I will everything about it. It's getting out of focus. Is one period of a batama. Zivampia. Let her first remove that number by herself. Ekifaananyi ekyokubuulira oba atutte ssente. Sente zaffe. Ozimazeewo? Ziweddewo? Tutandike? You can go away from there. Ate bino mubibakkiriza ate ng'abalala bagaana byo mubibagaana n'omusanga akirimu nga tebamukutte nziki kye kisinga okunnumya omutwe twa nti ekino kiba kikyamu Mutwe bya bulabe. Fande mu bikkuliro tewali kiriyo. Abavubuka okuva ew'omwami Fiiki Gaza ensonga batandise okubeera nga baziyingizaamu Alien Skin nga bagamba mbu Alien Skin yali emabega w'okukwatibwa okwa Fiiki Gaza. Si bigambo byaffe, bigambo by'abavubuka aba Fiiki Gaza. Era katambi ngenda beera nga nkakuwa mu maaso awo buterevu gwe weekumire bwekumizi ku vidiyo. Kakati akatambi koofa okulabika nga olabako eyo nno poliisi yabadde mu maka ag'omukulu Fiiki Gaza ngeri mugezaako okubeera nga ekola search. Era okuva mu search eyo bazuddeyo amajambiya ne bazuulayo n'ebyambalo eby'amagye era nga kiteeberezebwa nti ebyo nno mwanattu bye byatwazisizza Fiiki Gaza mu kkomera. Ebyambalo by'amagye bye bazuddeyo nga kw'ogasse n'amajambiya ebyo nno bwe bumu kati ku bimu ku bujulizi bwe balina obwongera oba ebizibiti bye balina ebyongera okukakasa nti ddala Fiiki Gaza mumenyi w'amateeka. Poliisi egamba nti omukulu Fiiki Gaza abadde afuuse ensonga mu katwe ng'abayaaye bonna abemumanyi ab'ettabbo mu katwe bakuŋŋaanira wuwe era nga bakola ebintu ebitasaanidde ku bantu ab'omu kitundu. Era kino kye kyawaliriza poliisi okubeera nga ekola search mu maka ag'omukulu ono Fiiki Gaza. Kakati bo abaana aba Fiiki Gaza bategeezezza nti okukwatibwa kwa Fiiki Gaza kupange bupange mbwera eyakupanze si mulala okujjako ye Alien Skin. Kankuzanyire katambi katono nnyo n'oluvannyuma ate tweyongere maaso. Bamene tumaze ne tubitegeera mantu tulina ensolima zaffe naffe zetasobola kwogera. 5 amazimba gali nti Gaza bamupimye bupimi
naye leo omuniga eyamupimye 5 tokkirizanga muntu okwesembereza omuntu nga mwali mulina obutakkaanya tolowoozanga nti biggweeraawo nti oli wagamba nti fiiti eba fiiti yakulowo tana abakubalira eri empanvu abakupimira eri empanvu wala bakwata eri eyokumazisaayo obumazisa ne Gaza waali yakitegedde dda nti Alien gwamupimye era gwamusindikidde ebijama nebigera ne bimumiima gwe kennyini gwabadde amanyi abaniga babeera nabo okitegeera gwabadde amanyi kyotiye okitegeera 5 ensolima zaffe zimaze tugamba ne Gaza gyali byamutuuseeko dda nti amupimye yali enisikini 5 ayagala bakutwale apa ayagala bakutwale apa yesi muniga ajjukira Gaza oli muniga omudongo akwagaliza lusenge nno obuuka era Allah katukusabire Allah akususa endirimba eno naye 5 oba ogivuddemu omudongo akwagala lusenge 5 Alien yeyakupimye nawe kirungi wabitegedde dda nange kambusa abaniga bonna bamanye ensolima etulimu 5 ensolima yali enisikini ensolima epima 5 sijja bagamba bingi kasita Gaza yakimanyi 5 akwagaliza lusenge kuba ye bulasiniga ajjukira tamalaayo talaba olimu oluniga bakugamba Gaza ne kasita ekirungi naye obitegedde. Kale no oyo nno omu ku bavubuka ab'omuyimbi Fiki Gaza ye mbigambo bye ategeezezza nti ekyamukama we okukwatibwa tekyavudde buvi mu bbanga mbu ne bamukwata wabula mbu wandibanga waliwo akiri emabega era ng'ategeezezza nti akiri emabega ye bandibanga wetwogerera bamutegedde ddambu ye Alien Skin. Mu bigambo by'omuvubuka oyo ategeezezza nti Alien Skin yandibanga mwanatu wadde essaawa nabadde alaga nti baddamu ne bakwatagana n'omuyimbi Fiki Gaza alabika badde akyalina obusungu bwe ku mutima kubanga mbuka Fiki Gaza kamuyisangamu nnyo eggaali nga bwe mubijjukira byonna mbuka kati yandibanga yasinzidde ku ekyo n'aluka olukwe olwakwasizza Fiki Gaza mbwera Alien Skin yeyeka abadde amanya abaniga ba Fiki Gaza bonna mbu Alien Skin yekka yabadde amanyi abaniga aba Fiki Gaza bonna so mbu kisoboka okubanga Alien Skin olukwe lwonna ye yaluluse si bigambo byaffe bigambo bya mukulu oyo gova okubeera nga weerabirakira nga kitegeerekese nti onaava mu nkambi eya Fiki Gaza embeera y'obwetu bwekyayimiridde gwe ng'omulabi olowooza ki olowooza Alien Skin obudde obwabulina obuddaawo okubeera nga apangira Fiki Gaza abasirikale basobole okumukwata oba tekisoboka musajja wattu batandise kubeera nga bawaayiriza muwaayirize genda mu comment section bwotyo oberenga mwanatu otuwa endowooza yo. Fiki Gaza ye yakwatiddwa olunaku olw'eggulo nga bwe mujjukira era ne poliisi yavuddeyo n'ebeera nga ekikonfaaminga omwogezi wa poliisi yavuddeyo n'ategeeza nti ekyamazima ddala kyo kituufu Fiki Gaza yakwatiddwa ku kikwekweto ekyakoleddwa ne bagenda ne bakola saaki mu maka ge ne basangayo amajambiya ne basangayo n'ebyambalo by'amagye ebyo nno nga bye byaleetedde poliisi okubeera nga Fiki Gaza emuggalira mu nnambiro. Kakati bo aba ttiimu Fiki Gaza batandikiddewo okubeera nga basaba poliisi ete omuntu waabwe mu nnambiro. The free Fiki Gaza zatandise dda okubeera nga mwanatu ziruma. Abalala ate bo abatali bawagizi ba Fiki Gaza basanyufu nnyo nga bagamba okusinziira Fiki Gaza engeri gye yayisaamu omukulu Palaso. Ate nga Palaso yamuyirawo omubiri, Palaso yamuintroducinga mu industry, yamuyambako ku bintu bingi nnyo ate n'agenda n'amwefuulira mu ngeri bwetyo bwete etaategeerekeka. Ekyamazima ne bagamba ekyatuse ku Fiki Gaza mbu kimugwanira wadde munnange okwagaliza omuntu ekkomera kibi naye bba abantu bagamba omusajja yeefuulira nnyo munne mbu kaakati Katonda ali mu kubeera nga mwanatu amusaasira. Ebyo bigambo si byange era bigambo by'abawagizi abantu abatamatira abanyiiga
oluvannyuma lwa Fikigaza okwefuulira Palaso. Mwenna ensonga ezo muzijjukira bulungi. Omukulu Fikigaza lwe yakeera ku makya n'akubira Palaso n'amuyisaamu eggaali n'amuvumaavuma n'ayogera ebigambo bingi nnyo, ekyamazima nga toyinza na kukkiriza nti bano baali babaddeko ab'emikwano. Kakati ttiimu eyo eyanyiiga egamba nti ye ssaawa Fikigaza yandiba nga atandise okusasulira okubeera nga yeefuulira omuyimbi Palaso. Zo ensonga bwe zityo, sayidi zeeyo bwe zikyayimiridde. Fikigaza ye tumusabira abeere nga mwanatu ateebwa, kubanga omuntu akwagaliza ekkomera naawe okimanyi bulungi nnyo, atayawukana nnyo n'oyo abeera akwagaliza entaana. Komera ddyo si lyangu wadde yadde n'omulundi n'ogumu. Katumusabire ebizibu byonna byalimu asobole okubeera nga mwanatu abivuunuka. Naye nga ye embeera bwetyo bwekyayimiridde sayidi zeeyo, nkusaba ogende mu comment section obeere nga ompa endowooza yo gwalina kyagala okubeera nga otuwabulamu, osobola okubeera nga okiyisa buterevu wansi awo mu comment section. Like nga video, subscribe nga nawe atannaba, weekuumire ku mukutu gumu gwokka guno ogwa Jika Media Updates. Tukyakomawo na nnyingi nnyo ddala nga bw'okiwulira. Kale munzikirize mberekereze akuume atakumira mpeera. Mweraba.